Ochalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Apeta spiced curry powder kakolebwa Castle Scent of Spices e Busega kalina akawoowo ne Hill Water Natural Mineral Water gano ge mazzi gokka ageesigika agatasemba. Hill Water Natural Mineral Water. Eradde ennyonnyo basenga. Kati tuli bulungi kwoleesa olulenzi lu Fred ulira engalo n'akalulu ebikakasa obulungi obuli wano olwaleero essenga munnange tegatumenye webale tulagirira bulungi tetubuze eradde bamyabu eradde basenga busibye mutya nno bulungi basenga busibye mutya basenga banyabo mukulika amakubo twagayisemu bulungi basenga amaaso g'obuli wengala abanzi yasiisa nja endowooza bwekibeera bibi nga yowamaanyi obatulebe nakusanga nga tuli mu dansi enkusaba tuzinekunawabula ekiri wano olyenkuna kutakaranga tuzina wetuti my baby sakuzina nawe kola chokusabye sagala mtyawe atikuba ropa tuwalawe afukuneto fresh boy emina wewe tusine babiri bitemu bitosina kurule tama ko sabe kutaleko to sai mini tena batozene babiri bitemu bitosina kurule tama ko sabe kutaleko to sai mini tena mukulu engabi ekyaliwo obedduse mukulu weeri tetidde akali noba engabi tetidde okagizze wamma batabani bange omanyi gwotalitegedde essebo omwana oyo nali namuweereza ekatigondo mu seminale ng'asoma bufaaza kakali agenza okulaba ng'ennyimba zonna ze bakuba temuliimu ziri ezaffe z'amanyi ndi mukristu z'asinga okumanya n'agamba kanneewombeeke ng'omukatuliki ali ku penetensi ye yejjusa ebibi kale mukulu muno abadde andigidanga eno bwe yejjusa kale linda musiye essaawa yaaleeta zaaki anaamukubisa akabonero essaawa zino wamma mbadde nkuga nti abaana abo nga bw'obalaba essebo bonna baana ba buvunaanyizibwa kabakwanirize batubuuze tusanyusa okubalaba ssebo kale bannaffe tusanyusa okubalaba bannyabo kale bassebo eradde ennyo nnyo nnyo kuliko amakubo tegatumenye tujjidde mu mmotoka weewaawo eradde bannyabo eradde ssebo mukuliko amakubo bannyabo kale bassebo kakati nno nga bwe nakugambye essebo ti abaana abo bonna bakulu weewaawo abuvunaanyizibwa yawala kwanjulira mukko omwana mulenzi omu yekka aliwa ayambadde ekooti ey'amaaluuni oyo ye chairmaani waabwe era bo gwe baalonda gwe baasimba mu mugongo abange tumukubira engalo ez'amaanyi bintu ebifaanana abifuna ye ssentebe kale era kiringa n'ewaffe olowooza baasimbye ani mu mugongo simanyi era bonna basimbye omuntu Fred baana bange mukimanye tombala gwabo guvuga nti kali kutanda ne kakusuula mu ngabi ensambaganyi naye nno mukulu mu abaana abawala bwe muba muwangayo ebirabo mukkakkanangako
mwetemu totukubidde mubala gwaffe nti kalikutanda naye nina kyentidde kiriwa ono mukaaliko kizibu ki tayina kati togamba ki kati tukole bwe bityo gwe vaayo nedda kale kankubuulire mbadde ŋŋaanyi essebo oyo yakuŋŋaanirako ebyekika kyaffe byonna ono museka ki wamma bimufaanana ebiki ebyekikaayi kyammwe nga ki ebyapa by'ettaka endagaano amaseffuliya g'ennyimbe bamuweegereza amaanyi oli ku mazima yabikuŋŋaanya oyo kati ye mukulu bw'aba yakuŋŋaanya ebyekikaayi kati byalowooza essaawa zino kamuggyemu nga bukyali vaamu muko taata vaamu tebabba ebyapa byo bwe tukunnyula kakati gwe nga bwe tukunnyudde kola bwoti ddeeno abali mu gaapu zaabwe baviire munange gwe katonda akuyambye ekintu ekyo kiriwa bano abaana ab'ewaffe abawala bazibu anti omuwala ewaffe bw'aleeta ekirabo bwakiti n'akiwa omwana omulenzi ate obuzibu buba bumu olomanyiraze atabuse obalaga bwentegedde lwaki yataddeko ganviini Watyo kano ke kaseera ke tulindiridde ng'omukyala Nalulungi banaye alina byonna mweru, alina amaaso amalungi, alina akayindo, alina otumwa, alina akazigo, alina figa yanyumye nnyo yakolebwako Charity ya clinic. Figa ye ng'erabikira ddala bw'atyo yafulumye. Kaseera kabadde ka muwendo nnyo nawe kanyumirwe. Sebo balaga ensinga ey'abantu abalina ssente sibayiro tokyagirago oli mulungi mwami gundi modoli nga muba mukakaseti talonda bifafofoofo bawubireko ku jambo balage engalo z'abalonzi abalaga olubuto olw'abantu abalina ssente sebo balaga amaaso agategeera ekilavulavu Mukama bwe
ddyo kyuka n'okwakono omusajja tumuwa akalulu Mulundi ogwokubiri omukyala yafulumye ng'era ayambadde gold ne blue ng'akisiza ka style akalungi nnyo. mugenda kubeereza ebishabi bakugeyo nange engeri gyonjagala nyiniyo tondekatandisa gyerikani y'amasino lwakubanga abibibwamu nakupenda sagala nnyo omulenzi walayika yekwasana malayika abibibwamu nakupenda sana malayika tukundane ebijabi nakusagayo kibere kino kisalamu ena kyakisobola tomufumba kwakubisanya kibona tendekebwe kimola tokolabanga sagala kutuza mulenzi wange lwakubanga ebiwangu nakupenda sagala nnyo mulenzi wange ayiga yekwasana malayika ebiwangu nakupenda tukundane ebijabi nakusanyayo ebiwangu nakupenda wabula okumanya nga bakobaade bamwetegekedde ze ssente ze nnyingi ze bamwiridde. ngenda kulaga mukyala bw'omukulu jjajjaffe atudde wano tumukuleko mu ngalo ezaama oyo afumbika naye era anti kale byonondekera yanni kubanga losasi byogenza zimanesigala mwagaka nobimasandesancayi balayende nogomba ne pasi olinzirirolonza kati nze nakikola ntya ngondese nogolye ezizetangirira sabyolo tekamu ekiti kimbekako singa moyo bilawe kwangu moto usuli wako kweli unanitoa jasho mwenye upendo umempata kitu mapenzi hakuna shaka tupendane sana nilidaka mafuta ya mabokwa mwanyina zalinga atayagala luyimba likumwagala lutuma kinange namanti usule kama life
my wife, chakaranyo kiremanyi. Kadisesa useko, barabara balala goma, balimba, tokosa pesa bodo, babula muliro. Eboli tabule misege, lavu yonyelinzi kwa kumeme. Sine bwesindi bwesekere, ndi kusala kaweke nofuna mweme. Yogera neye fumbizano beyo. Hello, Jara. Hamuzem. Fredo antumye nangamba nga you were smart. Ha, lengera ndatumye bwakajjadde tumperengereza amanyi. Mugagga si muntu. Olabye akajanja kaba mulamu kati ekikunayisa nakatonga tuli ku babiri. Ate okima omulongo omulala n'otamwogerako. Alindeze n'abyogera ebyo. Siya. Mulongo. Ng'oli smart. Baba antumye. Yakuwadde kale eno nti omulimu mu musaayi. Omukwano babi, Maggie, honey, sweetheart. Mukwano webale kunyuma mukyala waffe. Fred antumye nti laavu ye kwegamba tutayagala bwaginyegera yonna agikuŋŋaanyiriza mu bibala ebiri muno owoomya obulungi wala buno omukwano mulongo bannange tukwaniriza nnyo bannange tukwaniriza okuyingira ewaffe naye munnange omukwano gw'otulaga omukwano gw'olaga mukulu wange bannange tukusiima ate ne tweyama mmeera tugenda kweyongera wange mukyala wange omulungi wulira eddoboozi mulongo webali kunyuma ye nga taddamba muwa akazimba alabidde mukyerere babiri enjagala okwata akazingalo kyakubuuza kyoddamu basema ne banyabo firimu etandika mutandisi. The director is Fredo and the writer is Babiri. Webale kunyuma olunaku luno. Kale Fred nawe webale kutasaza matya. Wulira eddoboozi tulinga bali ku Dembe FM ekigambira. Sweet mukwano nkusaba akalabo kange kano kenkuwadde koolaba mu maaso gaawe okasiime era okatwale. Motoka namba gyayita akalabo obadde ogamba zembagamba gikatambaala bangi tebagaba era bangi bagaba kati ng'oweewange Okyalaba okwanjula n'embaga
nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Apeta Spiced Curry Powder kakolebwa Castle Scent of Spices e Busega kalina akawoowo ne Hill Water Natural Mineral Water gano ge mazzi gokka ageesigika agatasemba Hill Water Natural Mineral Water.